bulijjo ebeera lifestyle nze waso Emmanuel. Katonda ayina engeri gy'akyusamu obulamu bw'abantu be era atanda wakufa teweevuma ggwanga. Mwana mulenzi John Katumba is one of the living examples etwogerako. Omuntu asobola okubeera owa layisi mu January mugenda okuyingira ogwokutaano ng'omuntu yali awa layisi nga w'amaanyi nnyo nga takyakoonwako yadde okusaagirwako. John Katumba ono mumujjukira mu biseera bya nomination bya nga tunominatinga ba presidents. Yes, it's a little bit of a suitcase. We get use one. We go come in those. We turn on the meeting. We are John Katumba, the youngest president contestant, are you currently? Omukuru no biyari ya okufuga ni kumi akaja abiri moena. One, yaji talina yaditi number. Two, yaji la motoka yari mpangise. Three, gesuti jaya mbade ya kutega utezi. Four, Katumba yari musi ufu by that ten by that time. Katumba. Ne onako lusoka yali alemeredo kwewandisa because yali alakinga tini namba engeja taina ulimu. Katumba okutani kukuba kampeni ze yatandikira kubigere nga agamba taina chagenda kweza kutambula. Era Katumba yali atandika jane yokunonya kampeni. Yatandika patro emukule embera oba ne muvake mabega jina akolachi na atambula na basirikale be owekitegere. In a very joking way, bweba chomunange abazira kisa ne balaba Katumba ne wabaye yamuwa ya kamotoka kali ka primo moka jukira ka primo kyasokota asika primo karaum kyasokota mbulira mwako na tugamba atanda byagenda kuli sababu gadi bena bichi yalete byokuli asimu manyi makati ga wiki ga makati ga bisere byo kasukuyo oku bavayo ne batekawo kampeni nonyeza Katumba gali era tugenda okumaliza ga Katumba alo musajja muwadde motoka TX na mafuta byagenda okutambulira wetuogerera kati Katumba embeera netera muko era saddamu kulya Katumba nga akabanyo bwavu ne bannayuganda basalo bamwengayo kasente kasolo teekamu amafuta n'okuliisa abasirikale be era Katumba asobodde okuba kampeni ebifo byeggwanga ebisinga obungi abitambudde ne bwakubadde eyo bajja basinga katemba mu politics w'omulundi guno wa president yagamba nti ye bwemuwulirangayo omuntu nga bye obulu bwa Katumba mumukubiranga ku ssimu ye talina bapoling agents muka. Tagenda kubona ba agent bakuma bululu bwe wabula mu abantu ba bulijjo mugenda obukuuma kasooli ate kaloka Katumba olwo akazanyiramu ng'okuba essimu nti Katumba ne olwabba akaluko e Masaka bwato Katumba byatugambe naye Katumba efeera ebisembyeyo atambulira mu yubigi hama bwe njogera ku motoka hama mba njogera ku motoka etakka wansi w'obukadde 15 kyemantegeeza buli omu yeebuuza Katumba emotoka hama yagijjewa awani yawadde Katumba hama. Obosi tegera abamu ni watu gama nti ya investing abulungi abala batu gama nti Katumba is a government project bigambo bingi na ye indeed oba government project oba bichi Katumba has transformed nze siye Katumba walule na bagama fabali kumiaka jia Katumba Katumba ya duita kota Katumba can have a meeting with President Museveni at any time. Katumba ino kubange saza ya na diplomatic passport ya mkulachi ya mutambuza obosi tegera Katumba nagenda kutuda mkubila chechimu. Tebajja kudamu kumwanjula nga Emma. Bajja kumwanjula nga former presidential aspirant Katumba John. Yavuganya ko mbili abili mugumu. Kwega malega sejeteredewo ya manyi nyo. Katumba dilaikiro kuva mu campaign zino nga ino mulimu mulamba mu government eneddako ene wangu lobene bayamu 7 obene bayani ya Bobby Wine obene bayamu kisha mtu. Adilaikiro kuvualiza project nunga chi. Katumba ni wabaganja ku meeting ya president kati asolo kumusisinkana. Katumba agenda kuvuga ya President Museveni mukola budget ya presidential debate. So bikulaga mwana mulenzi ono nti ekintu kino kyeyakola kyakuyigiramu si kukyogera bogerezi ffe nga abakula abali myaka gye tulina kukiyigira muyigizi nti oyimirira no standing at your own noga kashirongera kikola nokwesaddaakayo no situwalinga future yo nze wasomanwezi.